Uganda Byogere. Right now, binebye myaka musanvu. Tochitunulya myaka musanvu. Ekisoka abakiteesa ko baagwa. Kitegeza ne bakiyisa tujja genda mu court. Deka nawe. Ha, twalonda basegirinya twaba myaka ejo. Neyo manyiba na abagwa rwachi bachite bagara buli omwezi ezitaka waswe. Takalira bayo. Ne tu twegeirira seninde. Asale akirize basale mweyo yagana. Omanyi tu wakiso singa tuinabe mpia bawe la makumi ya jango wa femwest. Walwo na naina constituency. Eriyeji, elimu constituency na elimu division yobemu. Abaganda bali wano basiri wadde. Kampala, look at Kampala. Labe nakawa. Abantu abali nakawa. If we go by the ratio of bantu ababera mu kitundu. Abaganda basiri wadde seninda ali. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Anyway, mukutu gwa Uganda Byogere najo sino kwatengo tulaba webali nyo webali dala twega seko na dala olwalero gamba ne munna yongere okubatenga subscribinga a sharinga commenting comments tuziraba era ne team ye yongere okubatenga egazi wansabo ngambira abantu nti omukutu guno gwa Uganda Byogere wabateka ke mvumbo nti wabera kuobera obera ku channel kwe balaba ko biyo byo kabyo kaba ngambire ko balabe ne ebirala kuba bya mugaso banange mbadde mbasaba bambi we mba muri wano mulaba ku channel Uganda Byogere subscribe nyigana kadekali bomara ku subscribe nge necho kubulala togere nsonga nyinje za magezo jo kunyumirwa juno rutalo buli mwaka buli week tugenda ba wange ebintu yes anyway twogere koko ekiri Emabega wa weteka eliye natira okubatenga liito beri ogerwako mu nkukutu eliya 7 term okwongeza Ekisanja abantu batani ko kufuga emyaka musanvu najiva ku myaka 5 tulaba ndoza Rwanda ye kirina mu bwano mu East Africa ya abafuga emyaka musanvu kiri kitya kiri kiri emabega wacho era ki Uganda mu na Uganda chenzo funa mu mwecho silabanga nze banai kamba buri era chenji omanya abantu wenjogera bino balowoza ntino ndiwa NUP silabanga busiru bwoleseddwa right now mu parliament buchambao tosobola kungamba parliament je balonze je ababaka abasinga okwogera ku myaka musanvu tebakomyewo baba kubakalulu ongambo otyanti basegirinya tebanna ba kulaira mwe muri mukutesa myaka musanvu baina go bagiteseza era ababago manyi lwaki bogeza manyi anti bagala cent kati wajiita kati yeyongerayo tekisobola kuitanga tebaba wadde budye yagwawa yagala milioni esuka mwebyo bana abagwa bebabala be abagwa kan imagine kakalaamu njagala Uganda balete teeka nti wetumala okulonda ekitesi kyonna ekiddamu okuyita kiyita ku parliament jinga tumazo giteekako naye yagwa waliwo emupigwe nalabe yagwa niwe yalondera bamukuba kyotugamba nti bano bali mukutesa bagenda bawa abagala milioni ebyo yagwa yagwa ali mukutesa myaka musanvu agitese zani yagwa abagala sente baliwo muku ali Emabega kobagiteseza goroza bagitesa segirinya ani agambe gwo manyaka ruwe kamenya babinga anyenyeze yogwo kimanyi ntino baina kibagala okutesa nga president parliament ye jironda kijja nja nja kunyenya program ezirijja bagala kuleta kiteso nga president agenda okudda ku ngabano bamaze okulayira nga parliament ye mulonda tano nya kalusife tumulondo manche sitegeza kigabe muna Uganda chovola bantine eriye wafe western buli gomboro egena foka constituency nga mwabaganda mwasami ono seninde se namulaba akaba obuzigo bwechi obuziga bwechi logo seninde yali eru wakiso ne tumwegayirira abamenyemu wakiso nagana wakiso eventebe negende eri mu barogo eno kansara wa mu wa wani yesu makwa kansara wa van na chifu mawa kansara makundi eh da dani baku dani one yaitamu ONBS mako aha mako. wakiso even negendere wa mako jali wa kansa jali wa sasule mitu wale hivi lipa sitting negendere wakuni kwa kuku mwote ya tisubiza nene nanas hata aleta nanas za ino tuwa wabaya yonge deko aleta megu ndi bogoya kakati laba yo netu tuwega ili ya seninde asale akirize basale mweyo yagana omanyi nti wakiso singa tuinabe mpia bawe la makumi ya jango wa femwest walwo na naina constituency eriyeji elimu constituency na elimu division yobemu
Abaganda bali wano basiri wadde. Kampala, look at Kampala. Labe Nakawa. Abantu abali Nakawa. If we go by the ratio of bantu ababera mu kitundu. Abaganda basiri wadde sendindali. Madakoro nyawalu. Geno kabenga kabizi tuvire okuna midde kwa gamba wakiso chicho jikoledde okujako nigi na zabachala zoba dofunya mu bululu twagala eri mu west bali mukusala mburi wantu wonna bakorawo constituency balete mu p seninda ali sijisalamu kubanga sijisalamu amanyi akubaleza abantu kati omanyi no seninde singa akiriza wakiso ne bagisalamu eminundi ngeje na singa mp kati kati ata yagala jisalamu na ito chasoboka. Akana kamu kubye. 1, 2, 3, 4 Harimu unhu. Kakati, right now, binebye miyako musambu. Tochitunuri ya miyaka musambu. Echisoka haba chitesa hako baagwa. Chitegeza neo bachisa, tuja genda mkoti. Jika nawe. Haa, tuwalonda basegirinya, tuwaba we miyaka ejo. Neo manyiba na baagwa, wachi bachite baagara buri omu milioni yezita kawa suwe. Kwa chenja galo manyaka ye. Hey. Mwamba langa bachisiza ne miyuni. Bwe bachisa tuja gena mkoti. Nenda kazi isi. Hey. Chita ni kakatibe yongine mwe miyaki ye. Anti kwe bachite seza wa miyaka musambu uri acha agala. Palala papa. Anti kakati baagala. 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 Basagiri inya neba imu piabala bagendo ukulaida. Nga waluwe chitesu. Eche miyako musambu. Chitegeza chikiriziba. Ntibalibe mujukira mwemba Musanja kirala kitegeza kiba kitandika kubali abagenda okulayira baje ku myaka emeka musamba kala kate myaka musamba bakendezeko naye kiba kigenda ahani agamba kunonya kalulu aha ne stress nguto ani agambye obubi bwa wano bakikiriza kate amale myaka musamba baleta kiteso wukiite kye myaka musamba ina kibaleta nga basegirinya bakyali bavu ngereza kusegirinya abantu bategere sigament segirinya solo bikiriza nze mpagira segirinya buli kimu kya actually nagamba nasaba ne Bob Wine segirinya bamwe kosas akachiko wanu anti laba yo anti no anti abaine experience basingo tuba katoleta se soko labe katuntu katuntu ngeje yakola anti yo anti yo yasoma ukubala beba tubye kati oleta segirinya segirinya wombuza abuza mbita bono tuma kino ekinchu atategera gawa kitegeza kya kubuza mu Luganda wata kitegeta tachisa okay segirinya ne munyagwa bali bache baine nja kwa munyagwa yali toleta munyagwa abantu bebo ayise munyagwa nali mumanye wali abantu bava munyagwa bava kubirali wasinga abayayi tumulamuona na muona takuta ne segirinya kyagendo tukwa segirinya gena tuweleza therefore eche myaka musamba ina gwe bakolera a parliament bajagala nga mwemuva president wali watayagala kulonda kakati jukira mu western region mwemuri constituencies kola chi kakati mwemugenda mugenda kulaba bagenda te kongero zimenya nga abaganda bali bati balinga seninde mpije veno pak omanyi mpije je koma Kaye, nyagala ombulireko ereyo tegeze mu na Uganda. Wabanga ekisanja eteeka lya ekisanja ekyemyaka emusanvu kiyise. Geraageranya Uganda bwenza okufaanagana ne Rwanda. We biyinza okufaanagana. Kuba bonna baba basharinze emyaka musanvu. Ekyemyaka omusanvu kiyita Uganda egenda kudde Emabega efaanane nga Southern Sudan. Ate Rwanda ekulaakulane egenda kutuuka gundi. Egenda kutuuka South Africa. Kulaba Rwanda yabayisa damwe kwasa. Rwanda yasoka neba nejanga njavu nga musirise. Bwe yabayisa manche bagamba. Anti abantu batona abe Rwanda ne mwera bilanti is a landlocked country like us. Buli ekigende Rwanda kiyita wano. Yego kimanyi ntino sukali wa wano tumugula emitwala abiri akasawu nzengula kasawu. E Southern Sudan kagula 15 palala papa. Eze Uganda. Labayo omanya amasanyalaze getutunde Rwanda. Gagula siringi rukaga obweze Uganda wano unity Rwanda. Ash. Gojja kulaba Uganda egena kuddema beganga Southern Sudan buli kimu. Tekirina emyaka musanvu gundi. Ogambe banne Uganda bali mukugumikiriza obugumikiriza. Bono bagambe emyaka musanvu ogena kulaba. Tuli ku Uganda byogere we tuli tukutekiro. Musiko mu kiro. Let's aba mutugumikirize. Lero wali tutambudde. Tutambulide tuli mu tuli mu nsiko lero utukoledde tusaba Katonda atukirize nako omulundi oguddamulala tudde mutukubale katukwatagana
Nsaba o subscribing, o sharing, o commenting, Uganda Byogere, Nekaye Wisdom Facebook page, gendo jifollowing nyo. Koze ne makona kukamera, tumukomeza ulero. Tumukomi yao na ya demo, ate makona ichisingo kusawa nyama koma. Ave kubwano obuto obo, tebu ina chepujida. Era makona toka jamu kwe. Era bana etuba saba, na abantu abali ebulaya makona wafoyo, ajia kukola. Nenu rusiba muruisa lisa, katingayo bade weekend, tutu deo na insirizi turuma azeret. Neba na imusubscribe inge, mutu goberele, ono muganda wange, goberela. Page hiyo jiraba. Subscribe tola wabulabi. Echo kubili genda Kaye Wisdom Facebook page. Unyigaka follow. Kuliko ni namba ya simu erioko. Boji kuba gamba njaka kula Kaye Wisdom. Ate ku video. Tutambule bwetuse. Tugenda bawa ngama uri. Tuli muru talo. Tulo wakugu wakati. Echirala. Bobo uliza ba bloga. Londa mba bloga. Bobo uliza. Waluwa bloga. Bobo gere bie chisiru. Hori na yogera. Uwe. Karina ula bionu isi. Nani bana isi moba ya bachi. Isi mabani nango babu wa bachi. Noga. Omusango kwa Bobby, kati sikuwa Bobby, guaba na Uganda Garcia, muna Uganda chia wabidi. Omusango, mwati guba kukenze, mu public domain, gendo gusare no winyo doro za nareru. Owa, yendo, Shamimu Malende akulinze. Tukua atagane, zanti saku atagane. Hey. Shamimu Malende, hey. Omanyinze na wangira nyo Shamimu Malende, nengamba abantu beno, mwala muto, mugezi, loya, nga he needs to be supported. Nzo olisi manyi nareru, balinga sagara. Mugambe nze sogera nkona yenze ndio tugena kuatagana eh hey. Era ngambe tugena kuatagana ne segiri nyangambe agala akula bako muguno omulundi mukwatagana eh labalagireko ku Uganda anti munna e balabikenzo manyi munna ife twaba wagira ne turiskinga enale mufene ne tunyigiriza nenga tulino kuwa bana Uganda abantu abali ku desho titwagala maji mapya segiri nyashami marende Muhammad Nsereko bani ba kati ba Geoffrey utate bajja tubabani bonna sosa mi marende Gambe, nze ndi okay, nze nja kuja, akura appointment burungi, tujire, tukole tunchomeseba na Uganda. Oyo Shamimu Malende beba segona abencha. Yes, tuino bawagira, siku ronda bulonzi, kati ya liye simbiao, simanyo ba yamba vitia, no tueta, mukampala tueta gabaloya, bana bato, wetuba kwa Shamimu Malende, nga tuge ndaba kubadeli kinyako. Nyako ee, nga bana basiru badamu basama. Mbabaganda, habaganda muso sora, mbase mba nacho. E wamwe, temulo nangayo mtu wa tribe ndalanga muga mbabaganda, mbubasosora, nyako, omuchapadora, neri ya guangari haba chapadora, tuwa etu wali ya ilavira. Tulijukiri dekuderi kinyako ya wangu demachi, ndesi manyi, uwesi manyi. Yes! Kakati mwe wamwe, terina yali yesi imbia o, wa tribe ya mbugambe Uganda, huu na bantu babaloga, huu basiri wadero wakuru wa mbuyi, sabo chichi. Hey, netu wasibule. Atakumira mpera kungumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.